Omukazi bw'anyeganga ku kigambo sente ng'omukwana. Bw'obanga okwana omukazi naye ng'olulimi lwe lulimu okuba nti ayagala sente, mwesonyiwe ogende. Okuggyako ng'olimu omuze okugula bamalaaya. Naye omusajja ategeera abakazi ab'obwereere bangi ng'ate balina buli kimu. Omukazi gw'olina omumuwa sente ng'ate omuwa okusinziira ku mbalirirayo. So isi ye, omuntu agenze kukubo n'ogula malaaya wa mutwalo. Oba mugezi nnyo okusinga omuntu akwana omukazi, omukazi n'amugamba mpaayo asatu tugende eka. Malaaya akuguzizza bamalaaya 30 ku mutwalo mutwalo. Gw'oguzeemu ogu ng'ate totegedde. Kasita omukazi ajja mu mbeera ya mpaayo kano, muto ogende. Kw'abakazi abeetuliramu eyo sitayiro, bakuba kalifoomu, babbi, bakolagana ne poliisi, bakolagana n'abayaaye, bakolagana n'abatemu, bakolagana n'ababbi. Bw'oba omukazi okwanye mukwane, bw'atandika olulimi lwa ssente vaawo. Ompaayo mmeka? Nze saagala ebyo byakungamba mu laavu laavu ng'ate onnimba buli ekyoyagala tulabe oba tusobola okukkaanya. Mwesonyiwe, komaawo, tweyongerayo. Kituufu abakazi baagala ssente naye tebasinga ffe basajja abazikola. Tuzikola nga tuzaagala nnyo, bo ne basaba nsabi tubawe ku ze twakoze. Ffe abakola kwe tunaabawa, ffe tetuzaagala. We are all products of sex, but we don't do sex by the roadside. Ekyokubanda abakazi baagala ssente naye nakisibya ku mumwa ng'agenda akiraalaasa. Abasajja abanaku, nze abasajja abanaku bantama, omusajja omwavu, omusajja bikibikibiki, erererere. Oyo omukazi aba mubi. Kati Akram ono yeesesezza n'ekikazi kyagala 10 million. 10 million oziggya mu muntu kubanga olina abakuliko emabega abakuwa amagezi, ogende ng'oseka ggolooza ye gw'oziggyemu agenda kugenda yeebake. Kyobola bw'osanga omuntu ng'agudde eddalu, bw'osanga omuntu ng'alina obuzibu bwonna, bw'osanga omuntu kwe basudde mu mwala, bw'osanga omuntu kwe basudde wa, tunuulirawo oti yogera bitono. Some people are paying heavily for what they did. Abantu bangi bali mu kusasulira ebintu bye baakola. Bali mu kusasulira ebintu bye baakola. Ne gw'obasanga n'osaasira. Kali musajja wattu omutwale ku poliisi bw'omuggyemu 10 million ziri ludda wa? 10 million ozimanyi yakoze ki? Yakukubye, yakutemye, yakutaddeko obuvune nti bw'ogenda okujjanjaba, yakurepize, yakusize siriimu, yakukoze ekyo sooka osaba 10 million. 10 million muzimanyi. N'obeera eri ng'oli muzadde n'olaba omwana wo nti ali Kampala asaba abantu 10,000 n'osirika. 10 million ng'oli tena kye yakozeeko yadde. Kwabiri ovuddeyo oyagala 10 naye nga tewali kyabaddewo. Bannange, ogaledda akaddadda. Ate obwo obubbi bungi. Obwo obubbi era neewuunya abaseka. Obwo obubbi bungi. Anybody can fall a victim. Anybody can fall a victim. Abantu bangi ababbi oyo bano ne bitatuuka mu mawulire. Naye abantu bangi ababbi mu nzibe eyo. Oyo agenda ku poliisi ng'agenze loopa biranda guni avumye omusango mu bbanga ttono nnyo guba gukyuse nga gufuuse ebyo nga kikuze kigezi.